mwemwe nabali yabali musukako abato bokulaba nga tukyusa eggwanga lyaffe mu mirembe nga tufuna obukulembeze obweyagaza buli omu obusanyusa bannayuganda obukulembeze obw'emirembe obukulembeze mu ggwanga nga buli muntu eddembe lyo terikubizibwako kalulu tubaaniriza saasira mwena abafunye ebizibu eby'enjawulo abalina ebibasoomooza bye muyitamu yonna gye muli manyi bingi ebibatawaanya ng'abantu naddala mu ggwanga eririmu akacyankalana akangi mu buli mbeera yonna naddala mu byenfuna byaffe mu byobufuzi byaffe nga temuli ddembe lya buntu nga mulimu ekityoboola ddembe lya buntu bingi ebitunyigiriza kisookerako omuntu kye yali badde asinga okwenyumirizaamu lye ddembe lye ly'obuntu naye ku luno kansooke mbeeyanjulire nze nannungi Alice nga ndi mukulembeze mu kibuga Masaka ndi ku kaadi ya NUP ndi kansala omulonde mu kitundu kino mwe mpeerereza era ndi omu ku bannankyukakyuka mu kibuga kyaffe kino nsanyuse nnyo okubalaba mwongere okuweera ku mukutu mubeereko tube bangi tetugenda kumalako obudde bungi eddakiika ntono ze njagala okutwala ddakiika asatu olunaku lw'eggulo kangende butereevu ku nsonga mbalaba muweze sigenda kubanga mbaddamu omukinoomu mwami kasekende mulaba Prince Charles mwenna abatuuse mwebale kutuuka muyite ne bannammwe naye olunaku lw'eggulo bannamasaka twabadde ne press conference ng'abakulembeze n'abatuuze mu kitundu kino Masaka City n'okwetooloola Greater Masaka abaasobodde okujja mu bwangu nga nno ku bimu ku byatutanudde naku nga bbiri oluvannyuma lw'ebiriwo mu NUP pulezidenti waffe ng'amaze okuta ekiwandiiko ekyatambula ku mukutu egy'enjawulo mwena kye mwalaba waliwo abakulembeze abajagujagu abantu abajagujagu sijja bayita bakulembeze abantu abajagujagu abeevaayo ne beetuuma nti bakulembeze ba NUP ne batuuza press conference naye tumanyi nti eyo press conference era abaagiri emabega twabategeera ne batuuza press conference ne bagamba nti bo ne bayisa olugaayo mukulembeze waffe bigambo ebyo babasinga mwabiraba kaali kabinja kabantu nga 15 nga beba paleedi nze mwalimu n'omuzeeyi omu muzeeyi oyo nno gwe mwalaba ku kamera amanyikiddwa mu buvuyo bungi nti ne mu kansa eno y'omu ku baali beetabye ne basipiika ali ku kaadi ya NUP naye y'omu ku beetaba n'aba NRM okugoba sipiika waffe bintu by'obuvuyo abiruddemu era ye yatunula mu kamera oyo omwami omukulu gwe mwalaba akiikirira bakadde ku lukiiko lwa kanso naye yatunula mu kamera n'ayogera ebitakwatagana ku mukulembeze waffe era n'asiiga ekifaananyi nti akiikiridde obukulembeze bwa Masaka City oba wa Masaka yonna ng'awuuninga pulezidenti waffe ekintu ekyatuswaza tusooka okwetondera bannayuganda nti bannange Masaka eyo si ye sitandi yaffe mwenna mukimanyi bulungi twafulumizza ekiwandiiko nga bannamasaka ekyakoleddwa wadde kyabaddemu okubikkako ennyo nti ebimu tebyavuddeyo bulungi naye kale yabadde consensus y'abakulembeze era nga tuvumirira ekikolwa kyabo abaavaayo ne beetuuma nti bakulembeze ba NUP ne boogera amafukulu eri pulezidenti waffe ssebo mukama waffe pulezidenti netiwaka ebadde ebuusebuuseko tuli wamu ne sitandi y'ekibiina ku bigenda mu maaso mu kibiina kyaffe muzimu ku core values zaffe ze tulina nga National Unity Platform mwena ze mumanyi obulungi basebo ne bannyabo ennyingo omukaaga ekibiina kyaffe kwe kisimbye essira enkulu mu zo eri eziringa bbiri zensikansooke nokoleyeze bbiri oba kanzibaddiremu abatazimanyi tulina kye tuyita service okuweereza bannayuganda nti bulonde bwoba woweebwa obuvunaanyizibwa mu kibiina ffe okuweereza abantu kitukakatako tulina kye tuyita integrity yeyemu ku nnyingo ezatyoboleddwa tulina ne kye tuyita discipline inclusiveness ne patriotism n'endala nnyingi ziringa mukaaga abasinga mwenna muzimanyi naye kanokoleyeyo enkulu
ennyo eyatyoboddwa. Njagala kubagumya naddala mwe bannamasaka bannange. N'okumalawo ebyo ebigenda mu maaso kuba ku kabinja akamu akali actually baka sponsoringa ne ssente eyo katambule nga kasiga obukyayi. Kuba muno mu kitundu mwe tuli tubiraba kye tutagenda kukkiriza. Batuula n'enkiiko ez'enjawulo bagende nga basiga obukyayi n'okwonoona party yaffe n'okwonoona pulezidenti waffe. Nzijjukira nga tutandika okuyingira mu NUP. Kuba ffenna tuli bantu bakulu buli omu alina gye yasangibwa gye yava. Twalwana nnyo nga tugamba nti tuli mu kuzimba ekibiina ekyaffe eky'omulembe gwaffe. Nze nali mu Democratic Party, ekyo ekibiina twakyaddressinga nga tuli mu kibiina kyaffe ekyabajjajjaffe. Era ye moto gye twasinganga okutambulizangako omulamwa. Ekibiina kyabajjajjaffe, ekibiina kyabajjajjaffe, ekibiina kyabajjajjaffe. Naye kati essaawa eno tuli mu NUP, ekibiina ekyaffe. Kitegeeza nti okufa n'obutanyagwa, tugenda kufaafaagana n'omuntu atyoboola ekibiina kyaffe. Tugenda kuzimba NUP, ekibiina bannayuganda kye balabamu essuubi, abeetegese okutwala obuyinza bw'eggwanga lino nga tetugenda kukkiriza kutyoboola emu ku values ezo zonna. Eya integrity, obuntu bulamu. Nga si kweyagaliza wekka nti nze nanungi bwe siba nze deni pate teriiwo nedda. Era ne bwe nnaaba nze nanungi ebizibu bya bannayuganda bigenda kuba tebisolovingiddwa. Pulezidenti waffe ng'akyayimiriddeku ebyo ebityoboola bannayuganda temugenda kusobola kumukkakkanya. Kubanga ensonga zaayimiriddeko zeezo zennyini entuufu eziruma bannayuganda. Ekiriwo ffe standi ya bannamasaka kiri very clear nti tuyimirira wamu n'ekibiina kyaffe kye kyasabye omukulembeze waffe MP Wanyindo Mukungwe Masias Mpuuga ensonga essatu ze baamulambikidde ate nga bwe gye baabadde pulezidenti n'ekiwandiiko kyalaze nti yakkiriziganyizza nabo n'okwetonderayo munda ne yeetonda. Wano okaseera k'obuntu bulamu bwe buba bufumbo bwe bagamba nti mu bulungi ne mu bubi. Kati mu bubi nabwo butuuse. Ogenda kwa kitingo otya? Abantu bakutaddeko eriiso ejjoji mukulu Mpuuga. Mukulu waffe. Kakkana. Bino si byakuwoza, si byakukanga, si byakusiga nziro, si byakufa na kuwona. Kakkana tutambuze ekibiina kyaffe kya NUP. Weetondere bannayuganda ekibiina kyakusabye ensonga ssatu. Temuliimu kikutyoboola, temuliimu kikuvuma. Weetondere bannayuganda ku kikolwa ekyatuuseewo. Kubanga ffeffe nnyini ffe tulaga nti twagala kutwala buyinza bwa ggwanga. Twagala kukyusa bukulembeze obuliwo obuli bw'enguzi. Ku mirandira egyo kwe tusimbye. Ky'ovala nti pate yaffe yabadde teyinza kutunuulira butunuulizi esayidi layininge naawe azifu nabo beetaba naawe mu kikolwa kino. Mukadde waffe ffe ng'abakulembeza abaakulonda ne tukuteeka mu ntebe ne tuteekamu n'amaanyi gaffe g'omanyi nti twali ba food soldier nga tukola. Tukusaba okkakkane ku lw'obulungi bwa party. Bino si byakwabuluzaamu NUP nti gw'osituleke ekibinja ky'ogende nakyo nedda. Weetondere bannayuganda, zaayo ssente y'ekibi, gikwata ogizzeeyo kye kyakusabiddwa ekibiina. Ekirala, lekulira, kabonero kankukunala akalaga obugunjufu. Omuntu nakkiriza, lekulira mu butongole. Bino si byakufa na kuwona. Ku lwa bannayuganda, omanyi ebigambo ebbanga lyonna ku laalo ezo zonna ze tutambudde mu Masaka wano bw'obadde gy'oyogera. Ng'ovumirira nnyo enguzi, ng'olwana nnyo n'abo ababbye ssente y'omuyi w'omusolo, ng'obyogera. Kati ky'ekiseera obiteeke mu nkola. Nti by'obadde oyogera by'otegeeza. Nti by'obadde oyogera ebbanga lyonna ku buzindaalo nga tusaba obululu
tulwanyisa gavumenti eno eridde enguzi, tulwana na bino abasajja abeekomezza ebintu bya bannayuganda abatafaayo ku nfuga abantu bwe batambula. Ebyo tetulina kirala kye bakukaka era tuteekamu nsonga yonna nti bino tudividing eggwanga nti kati ffe abakatuliki omuntu abakikugamba eyakulembedde mu pulezidenti waffe mu katuliki. Tetujja kwekwasa singa abadde alabikira mu ddiini ndala muganda wa wano muzzukulu wa Kayiira. Kino ekintu kya bwetoowaze eri bannayuganda be tusuubiza Uganda empya n'obukulembeze. In fact nze ng'omuntu nnina ekintu kye njigidde ate mu bikuliko essaawa eno ti buli muntu yenna mukulembeze weekeberemu. Bw'obanga wali olowooza nti kino ekibiina kya National Unity Platform kigenda kufaanana n'ebibiina ebirala ebibaddewo, oba abamu bakulu baffe situbapiininga, naye ebibaddewo nga tebeefiirayo nga bawandiika values z'ekibiina ne zibeera mu bitabo, amateeka g'ekibiina ne gabeera mu mpapula nga ne bannayuganda tebagamanyi bino biralamu ko mu NUP. Ekyo nange ng'omuntu ate nkiyize nnyo, bino biralamu ko bya ddala. Obuli bw'enguzi bugenda kusimbibwako nyesita kuba bwe budibaza eggwanga lino. Nti essaawa eno ekitumegganya ne Museveni era lwaki abantu bakaayana, abamu ne batandika ne bagamba ba propagandist ba NRM, nedda Museveni talina abo ababba amabaati, Museveni talina bano kubanga tavangayo kubagambako. Ky'ova olaba nti bannayuganda tebabyawula era bakiraba nga ky'ekigulupu ky'ababbi, kigavumenti ky'ababbi era bwe kiri. Kubanga gwe omukulu akulembedde toyinza kugamba nti bano babuzaabuza eddagala malwaliro ne ssente z'omuwoomusolo zitokomokera wano, omuntu n'azimba oluguudo enkya ne lwabika mu ddakiika asatu ng'abantu abo bennyini tebagambibwako, wabula baloteetinga bifo n'owulira nti kati baamujja eno eyo bamutegedde baamutuse bamuwadde egindi obanga gwe owa promotion. Y'ensonga lwaki bannayuganda beetamwa nti gwe ne bwe muvaayo bo bavuddeyo nnyo ne bavuwolereza gavumenti. Museveni si byali gundi si byali nedda kubanga tavangayo n'akola statement kubabbibe mu gavumenti, kitegeeza y'abatuma. Singa essaawa eno yimirira mu bigere bya pulezidenti wange Kyagulanyi Ssentamu, singa yasirise ku buno obubbi obugenda mu maaso, singa ate birala nnyo ku pate yaffe. Abo bennyini abawujja obunyama ba propagandist b'NRM abasinga okuwagira n'okuwaga ennyo Oweekitiibwa Mpuuga nga bw'abatakkakkana, singa essaawa eno ate be bali mu kupiininga ekibiina kya National Unity Platform era nga ne comparison bagiteekawo nti ndoza mulaba bye bimu n'abajja n'abaagala okufuluma kati era tewali njawulo. Naye ku luno muswadde bino biralamukko twagala buyinza twetegese kuwa bannayuganda buweereza nga tuli beesimbu. In fact luno lupimo lwa ffenna abakulembeze okwetunulamu ne bw'oba obadde olina ky'okola essaawa eno yesawo dropping bobo badde okikolera mu mbeera gyolooza nti byakusaagirira bino bya ddala. Ekyo ekifaananyi kye tuli mu kulaga bannayuganda nti twagala bawo obuweereza obutuukiridde bye tutegeeza. Era nze nkwebaza pulezidenti wange Robert Kyagulanyi Ssentamu, weebale kuyimirira. Wabula njagala kkubuulira nti ekiri mu Masaka abakulembeze sitandi yaffe ya lwatu tuli ku pate kye yasazeewo. Ffenna ng'abakulembeze ne bannamasaka ku b'eggulo olunaku lw'eggulo twabadde ne press conference, lwakuba nti abamu ku bakama baffe babadde bagamba nedda abantu temugira, naye ng'abantu baabadde bakaawumukko n'abakulembeze ne babawumbawumba ne bagamba babaleke mu ange eyo baleme kukola ki, kuweereza bigambo bisongovu. Waalira by'obukaawu bwa bannamasaka kyokka ng'ate ye gwe bakwatidde mu kituli ng'akola ensobi yasobola okupaleedinga abantu oba abantu be baasobola okupaleedinga abantu baataakinga Kyagulanyi pulezidenti wange omulungi. Bannamasaka tuli tewaliiwo kigenda kutwabulula, tukyali kimu, tewaliiwo kasubi kaavuddeko. Abo be bantu ab'olubatu kuba buli muntu tabulako babe abo abatono. Bannayuganda ne bw'osindika bambegabo mu kitundu ky'e Masaka ne bajja bakyetooloola wonna mu bantu beneekolera jange mu bamagalagi mu bafumbo butogo mu basisi ba chapati, buli muntu ali mu kuvumirira ekikolwa kino ate naddala ng'oweekitiibwa ateekwa okuvaayo akinnyonnyole. Mwenna mwalabye lwatu ba former leaders of opposition bonna nga bagamba nti ffe tetwabifuna. Wini Kiiza mukazi wattu ye yannyonnyodde n'agamba nti baamuwaayo akalinga akatabo kano akalinga akasawo yabadde akanyonnyola ke baamuwa
ne okumwebaza tewali wo eja teziri wo esente ezo teziri mateeka tetwagala kuudisa banna Uganda ate tetukukomerera wabulanga values zaffe bwe ziri ku lw'obulungi bw'abanna Uganda obw'ekitiibwa Mpuuga kakkana amalala tegage amalala gakulemberwa ekigo oli musajja Muganda okimanyi bulungi ze nanungi ndi mukazi Muganda leka kubanga bulwe bakutunuza muzindalo ne wabako kye bakunenya gwe n'olyoko ojuliza n'ogamba nti kati sijja kukkiriza bati obola katikkiro mu NUP tewali ati obola katikkiro fetuli bakazi baganda nze nnaku zino bbiri emabega mbadde muno n'ejjajjanga omukulu w'ekikakyengeye Kasujja tubadde tulambula bazzukulu benga muli ku lusegera abazzukulu baabengeye ndi muwanika mu kika kyange tuli baganda tukakkane yessaawa bulijjo bye twatula bye tugamba bannayuganda nti abantu bali eri olyomeggana nabo ebigambo byo by'oluganda olugumu obimanyi by'obadde okozesa mu campaign ti oli mukumeggana n'omusajja omusuuza obadde okozesa nnyo statement eyawuuta supu w'abannansi ng'obadde oyogera ku nguzi ekitali kikyamu kati ky'ekiseera ekikolwa ekyo okituukirize leka ku defendinga nakwagala kwawula mu bantu nakuteekawo olutalo olutalina kubaawo olaga amaanyi agasukkiridde tekyetaagisa kwawula mu bantu bannayuganda babutaabutanye ebbanga ennaku ebalumye era mu bino ebigambo byenjogera temuliimu kiri ku dimininga temuliimu kiri mu kutyoboola wabula ng'omu ku bantu bo ababadde bakola naawe ebbanga lyonna nange nzikanya ne pate yange nti kakkana tuli bakulembeze bingi nnyo ebigenda mu maaso mulimu enguzi eziyitingana mu Masaka biki ebirala ebyo biri babyalulala naye kati ku kino ekiriwo allegations nnyingi tuvulama nti ebyo tetugenda bigenda mu ssaawa eno tayimu bw'eneetuuka obujulizi tugenda kugoba buli kintu kyonna ku mmeeza bujulizi vaayo weetondere bannayuganda kyekyokka ffe standi y'abannamasaka twagambye kimu nti tukkaanya n'ekibiina kyaffe we kiyimiridde ku nsonga eno eryo ly'eddoboozi eriva e Masaka era byebyo ebyayogeddwako mu kiwandiiko kyaffe nti tuli kimu n'ekitebe nange nanungi ng'omukulembeze mu kitundu muno ng'omuntu alina obuwagizi ku ground era akkiririzibwamu ku bantu naffe tukkaanya nange ng'omuntu mpeera mu maaso g'ekibiina kyange tinzikaanya nakyo kubiriwo kintu kya bwesimbu integrity bwetowaze kukakkana sigamba nti bakubuuza ekibuuzo ssente ezo zaali mateeka nti ate sijja kukkaanya n'afuma katikkiro ebyo birala ebibuuzo bibiri byanjawulo ffenna tetukkaanya na muntu atyoboola bwakabaka bwa Buganda tetukkaanya na muntu atyoboola kabaka ekyokusatu tetukkiriziganya na muntu ayawula mu madiini gaffe nti obukatuliki awo omuntu aba alumbye section eno nedda tebiriiyo eno e Masaka bye babasiigira akafaananyi tindowooza abakatuliki bagambye bwe bati abakristaayo boogedde bwe bati tetubulina bu section obwo buli muntu ali mu kuvumirira ekikolwa kino pulezidenti tuli wamu naawe ate twakitegedde nnyo abamu kyatuwadde nnyo ekyokuyiga ate naawe okyakikunga wabadde oyogera n'ogamba ne Edimu 20 wadde oli mukwano gwange nfanfe ne bw'onooba ggwe kitegeeza it is a message to all of us leaders to check ourselves it is never late it is not too late to change our behaviors it is now tewali agenda kukonda emingira byayita but amawulire we gakusanze oba otandikira olugendo lwetutandika odduka likyuleetingirirawo kyuka tegeera otambule n'ekibiina kyo bino si byakukangabala nakwekangabiriza byaddala tetwagala kwawula mu NUP ate era tejja kwawukamu tekisoboka alamaini nga tuli Masaka teri muntu agenda kwawula kibiina kino ekyaffe natandise n'emmeseji ebagamba nti twali mu kibiina kyabajjajjaffe kati tuli mu kibiina kyaffe mukitegedde bassebo tewali muntu yenna agenda kwekweka mabeka wa bwakabaka kuba naffe abakyogerako tuli baganda
Abantu bangi bazze ne beerimbika bangi beerimbise mu Bwakabaka. Abamanyi ebyafaayo bakadde baffe mukimanyi mubiwulira. Ababimanyi ennyo bw'Obwakabaka ebyo ababisome ennyo. Nti neeyavaako okuwanganguka n'okufa kwa Muteesa. Ssekabaka ate yali Muganda. Ate era nga mu reality bw'oba okitunuulira omuntu anaaku era omuntu owuwa akusemberedde omuntu gwe bakozesa. So bannange mulemenga bwe baba bakugambye tewali alumba Bwakabaka. Twagala nnyo Kabaka waffe. Tumuwe ekitiibwa teri n'ayinza mulaba mu kamwa. Tewali. Era ne mu National Unity Platform temuliimu. Waliwo abantu n'omuze gwe mbadde mutandise omulala. Eri paati nga ngivuddeko nti abambadde obukofiira nga muyina ekifaananyi kye mwagala okupeyintingira eggwanga nti ndowooza mu National Unity Platform abalimu bwe bambala obukofiira ng'oli agamba olw'okuba oyambadde akakofiira era ate Oweekitiibwa Mpuuga gwe obadde obyogera ennyo nti olw'okuba oyambadde akakofiira n'ogamba kovume Kabaka nedda ssebo babukwata ne babwambala nga n'owakambadde wa NRM tetumuyinaako kontulo si wa NUP. Fe memba wafu oliamu jie ya tugame nti ono memba wa NUP yafumie katikilo, yafumie Kabaka, ya goze bwati. Kubanga eduke litundibwa amu enkofiira zino buli muntu oli wa dembo zigulayo. In fact, ilumu omwana yangamba komu kubichitebe vya fenti, yali ye kengedeka abantu nga bazo gulo obukofiira. Nyinga abasuubira okubanga kibinja kyabaki kyaba NRM. Nga bazze babwagala mu bungi nnyo. Era ne yekengera. Ng'omuntu omubufu yenna teyabubawa. So kati ekyo tekirina tuteekebwako. Ate era tetulina kutiisibwatiisibwa nti tetugenda kwambala baleeti zaffe. Kano ke kabonero kaffe ak'obuwanguzi, ak'obuvumu. So bassebo ne bannyabo. Message egende eri bakadde baffe mu bitiibwa ebingi. Mukakkane buli omu akakkane. Twagala kuwa bannayuganda obukulembeze obw'ekyokulabirako. Obukulembeze obw'ekyokulabirako obwawukanira ddala ku obwo bwe tujja mu buyinza. Era pulezidenti wange walaze obumalirivu obw'ekika ekya waggulu n'obuvumu. W'okwatira ku depute wo si kyangu manyi wa kitwala buvumu. Buvumu kitwala muntu maanyi kitegeeza buvumu na bumalirivu. Okugamba ku depute wo, okugamba ku muntu akuliraanye ku lusegere. Gwe wakwase bendo ly'Obwakabaka lya Buganda n'omugambako n'omukwata ku kitogi. Watutte step ey'obuzira. Tugenda kusabira Mukama ajja tuwanguza nga tusimbye wansiwo. Kyokka eno tooki eri mwenna abakulembeze. Tewali agenda kwakyuzinga ku byayita wabula yessaawa weenenye gwe buli abadde alowooza nti oli wanjawulo. In fact nze eno nagirabye nga warning gye tuli. Era natudde ne ngamba nti luno olupimo nga lw'amaanyi olututeereddwako nga tuteekwa okwetegereza entambula zaffe. Tetuli mu bya kusaaga bye tusuubiza bannayuganda bye tulina okukiikirira. Bw'ogamba nti oyagala buweereza obutasosola mu bantu bw'ogenda okuwa abantu babeere ne equal shares mu ggwanga lyabwe ky'oba osooka okukiikirira. President ye message gye yatuwadde nze nkwebaza. Weebale nnyo. Weebalire ddala ne maama babi yeebala okugumya. Kuba kitwala buvumu okuvaayo okulaba nga mwayimiridde ku decision eno eriwo essaawa eno. Tewali muntu gwe tugenda kutyoboola nga twogera. Wabula ekintu kiri kimu ebyasaliddwawo ekibiina kyaffe. Ffe nga bannamasaka bye tuliko bye tusimbyeko essira misana kiro. Tetugenda kutiisibwatiisibwa. Teri muntu agenda kutukangakanga nga tukyalina omukka gwe tussa ekyo kyo bwe kiri. Tewali agenda kutukanga. Tugenda kuyimirira ne pate yaffe era bannamasaka bayimiridde ne pate yo ne pate yaabwe ne pulezidenti waabwe. Bingi bye tutasobola kujjayo abamu baali be tebasobola na kujjayo buwanguzi singa teyali NUP. Nga n'amaloboozi otambula eyo n'ogawulira ne abantu nga bagamba nti naye gundi yali tasobola kuwangula singa CNUP. Bakimanyi. Era abantu baatambulanga ne pulezidenti nga tebamuva ku lusegere naye nga ne mu bantu batyayo buti. Nga ffe tuliyo tunnyonnyola
Nenge ekibabeza ku lusegero wa president kutola maanya ago na kulaga kifaananyi nti bali bumu naye. Mubeere bumu ne kukyayimiriddeko era na kati nga bwe mwabeera naye ne mumweberako bwe muti ku kyakkaadi ng'olaba waliwo omuntu nga ne mu bantu yali atyayo. Ng'ayimirira naganze saakuba nalaale mu kitundu naye nga n'okutyamu yalinga atyamu okuba mulaale nga talina kyannyonnyola bantu kati nga ekyokulwanyisa kyokka kyalina kuba na president bulembwe bwe bati. Fe bannannungi ku ground ne tusaggula ne tunnyonnyola temulimba bantu. Nkakasa kye njogerako mu kimanyi ab'e Masaka wano. Banna Masaka bamalirivu, banna Masaka baatukubanga ebipande by'abantu ne tuvunnama ne twegayirira ne bagamba lwakyagulanyi. Muleme kutyoboola pulezidenti wange. Ndowooza nkome wano wanninza okunyiiga. Saagala kubigattamu nnyo emotions, but bassebo ne bannyabo ku lwa NUP wetu.